Okusinza okwa kunyenya amatabi makaga sabalabizi Dr. Samuel Steven Kazimba Mugalwe na Mirembe mu Kampala kwesigamiza okwebaza n'okujaguza olwa Katonda okunaazaako bannayuganda ennaku. Okubuulira kulembeddwa mu Reverend Esmond Serunjoji asibye na Uganda obutatunuulira bya bugagga kyokka batunuulire Katonda abubawa. Kyeweetaaga si byoyayanire byo biggwawo. Geza mu bulamu bw'oggula amaaso otandika okulaba ebintu nga Kristo bw'abiraba. Otandika okuba n'essuubi ffe lye tufuna tusooka bikwatira mu kukkiriza na musuubi. Ebigere byaffe ne biryoka bitambula ne bituuka mu ssuubi eyo. Abakulisitaayo basabidde eggwanga okuggwamu ekiwamba n'ekitabantu mukama akwate kubeenyigira mu mize gino. Totunuulira bano abantu ne bakumalamu abato omubi. Waliwo atta ebintu bibiri, omwoyo n'omubiri. Ayogedde ku nteekateeka z'okutambuza ekkubo ly'omusaalaba olunaku olumanyiddwa ng'okubonaabona kwa Yesu Kristo attibwe ate oluvannyuma ku Pasika n'azuukira mu bafu. Tandika ku ssaawa 3 ez'okumakya naye ku luno tebakunga bantu bonna mujje mubeegatteko. Kkubo lya musaalaba ligenda kuba scientific. Kati gw'ojja kulabira eyo ku mikutu egy'enjawulo. Asibye ne bannayuganda okutandika n'olwaleero okwegayirira Katonda abasonyiwa ebibi byabwe. Obuwanguzi wakati mu mbeera enzibu butegeeza ki? Bwetowaze na bukakamu. Katonda tuyita into servanthood. Okuva ekireka ku kanisa ya St. Stephen's okusaba kw'okunyenya amatabi kulembeddwa mu Reverend Abel Melewoma ng'ono ategeeza nti entalo z'ebyobufuzi ze zizingamizza enkulaakulana n'abasaba okwegatta batwale eggwanga mu maaso. Katwawulidde ne mu paliyamenti kwatuuse kye balina okumanya nti ekigambo ekiyitibwa obukulu buba buweereza. Katonda abanga atuyitidde buweereza tekyandibadde kirungi kubulwaniramu. Reverand Elisa Mayanja nga yabadde omubulizi omukulu akubiriza abafumbo okwezza obuggya emitima gyabwe n'okuyiga okukuuma ebyama. Bino biseera byakwekuuma bigambo, abantu bangi bigambo bingi byogerwa ebitegeeka n'ebitategeeka. Amaka gafuuse lwa bigambo. Okusaba kwetabiddwako ne maama wa Buganda Sylvia Najinda n'abalaleera oluvannyuma basonze ensimbi ez'okuzimba ennyumba y'omubuulizi empya. N'omulabirizi eyawumula Bishop David Ssebuyinja akubiriza abakulisitaayo okujjukiranga ebirungi Katonda by'abakoledde. If you forget what God has done for you, then definitely that's something which will not be good as far as God is concerned. Abyogeredde kanisa ya St. Francis Chapel Makerere bw'abadde akulembeddemu okusaba okw'okunyenya amatabi nga kwaya joint himu n'egatta abayimbi okuva Namirembe Kisugu n'ateete n'amakanisa amalala nga be bakulembeddemu okusinza. Abajjukizi okubeera abeesigwa balimu okubanga abajuliza abamulyamu olukwe. As I said, the people who praised him, who welcomed him as their king, that the people who on Friday said crucify him, they had forgotten what actually they had professed. Irene Namatende nga esente wa joint him n'okwaya asiimye ekkanisa ya St. Francis olw'omulimu omunene gwe bakozeemu. Emirundi egisinga etusapootinga nga naawe mumanyi obuweereza mu byenfuna mu bya spiritual mbuli wamu. Ali ku kanisa ya St. Luke na Kifuma mu busabadinkoni bwe Bukoba mu Mukono omulabirizi William Ssebaggala yakulembeddemu okusaba kw'okunyenya amatabi ayaniziddwa ssabadinkoni Venerable Wilson Kiseka nga bw'abadde abuulira. Ssebaggala yeebazza abakristaayo olw'okukuuma emirembe. Uganda si ya mirembe, so tetwali akadde okunanula abakambwa mwanange nakulira abakyala abakulisitaayo omulabizi we Namirembe Josephine Kasata asinzidde mu kusaba kw'okunyenya amatabi kwakulembedde mu kkanisa ya Mumatazi Church e Katwe n'akubiriza abantu okwesiga Katonda kibayambe okutuukiza n'okufuna ebibazze nga balafuubanira. Saba kuno era akulembeddemu omulimu gw'okusonda ssente z'okuzimba ekizimbe ky'abakyala abakulisitaayo ku bulabirizi e Namirembe kyagambye nti kyakwongera omutindo ku kisebe ky'obulabirizi.